Agali mu nkuba, agali mu kufuluma, nabagamba mugenda kutegeera baani abafuga ensi gye bayita Uganda. Mugenda gitegeera, mugenda bategeera mpola mpola, then slowly by slowly mugenda kumanya nti olutalo olutuufu baluyita batya? De-dollarization. BRICS, BRICS ejjako Museveni. Nkiddamu, BRICS ejjako Museveni. Yenze Dr Shama, Dr wa policies. Okitegeera? Dr wa policies. Uganda emaze okugabana ezaayo. Uganda egabanye. Nabagamba ono yabasuubiza nti bwe yagenda mu lukuŋŋaana lwa BRICS olwali mu Brazil, bagenda kumwokyeziza. Yabagambye 10, naye Uganda mukwasizzaako ebiri, mweyise maaso, mufunye 15 tariffs zebayujizza. Zino nono zibeera kigwe, oyinza okuziraba nti bakukubye 15, naye Munnayuganda weekaabire, weekaabire. Kati ebyamaguzi byonna byonna ebigenda otundibwa okuva mu Uganda nga bigenda mu America babyongeddeko sente. Kitegeeza ki? Nti kati emisolo gyewanise. We gyewanika, Museveni okujja okufuna, kitegeeza nti trade awo bamukoze eki? Bamu antagonizinze, bamukyankalanyiza. Kati ye Museveni aba alina okunoonya ki? Aba alina okunoonya recovery. Jjukira Abachina bamubanja, Abarasha bamubanja. Okitegeera ekino? Ekyo anoonya recovery Museveni. Kati mu kunoonya recovery alina kukola ki? Alina kujjanyiga eggwe munnansi. Nabagambye wano wetulaga, eh? Wetulaga. So Uganda ekubiddwa 15, yegabanya ezaayo nga babulanga ki? Balanga Jessica Alupo okugenda mu lukuŋŋaana lwa BRICS olwali e Brazil, yeyakiikirira Uganda. Yes, yabagamba 10, naye Bannayuganda mwebali kusaba, mumufunye 15 zebakubye on all goods eziva mu Uganda nga zigenda mu United States of America. Bino byenjagala. Nabagamba olutalo baluyita de-dollarization, BRICS, naye Museveni alina n'olutalo lwe bayita decolonization. Mugenda kuwulira jajja, mugenda kuwulira. Just mukyakaabya kajjanja. Nabagamba zino zijja. Eyo ebabagamba nga mujje twekalakase, mujje twekalakase, nga mugamba fe temutononera bizinensi zaffe, mujja kyankalanya ekibuga. Mugenda kukaaba, mugenda kukaaba, ate mugenda kukwasa. Nabagamba tetwetaaga kulagira Munnayuganda nti situka weekalakase. Never. Gwe kikyokola, mutenkuulire policies olabe tabbu zino. Nabagamba we zijja zikuba Museveni. Museveni n'azikwata n'aziteeka ku munnansi, kubanga ye Museveni alina okukavalinga, alina okugapinga. Okitegera? Ebyo ebituli byagize. Kati eno 15 gye bamukubye, mugenda kukaaba. Abazalina bwaziizi eyo mwekalakasiza kajanja, mugenda kukaaba. Kati Museveni okubikka kino eno kikyabakoledde, abawaddeyo ekivulu, abagambye City Festival ekomyewo. Bannayuganda, nabagamba entertainment is one of the factors badictator bano bebakozesa oku oppressinga obwongo n'akujja ku main cause. Ebbanga lyonna lyonna ebivulu bino ebya City Festival babadde babiblockinze. Lwaki essaawa eno abikomezaawo? Kati naye Munnayuganda mwesiriwaze, mugendeyo, mwesiriwaze, mugende mu City Festival. Okitegera lwaki agikomezaawo? Kati mwetegeke, mujja gendayo abakuba ebbomu, kubanga oyo ebbanga lyonna lyonna abadde apika bbomu oyo gwe mulaba. Okitegera? M23 yagobeddwa e Congo. Museveni essaawa eno anoonya ekintu kyonna kyonna ekigenda okutinkuula embeera mu Uganda awo ateekewo obunkenke okulaga international community Uganda teri safe. Museveni ajja bakuba bbomu, kuba essaawa yonna yonna anoonya kintu kigenda kumutaasa kalulu. Museveni tasobola kalulu. Lwaki? Tunula wano, tunula wano. Ono ani? Ono wa Bungereza. Nabagamba Bungereza yekamalamu aka Uganda. Nkiddamu, nabagamba Bungereza ye bannannyini b'akalulu ka Uganda. Omukyalo ono omulaba wano asinkanye ani? Asinkanye jjajja w'Obusiraamu Haji Kasimu Nakibinge, omulangira amusinkanye. Okitegera? Wano asinkanye ani? Museveni. Wano asinkanye ani? Kyagulanyi. Ambasada atya omu wa Bungereza. Nakugamba ekintu kino tugenda kuddayo ddi? Tugenda kuddayo mwaka gwa 1960. Oyo gwe mwalabanga gavana, essaawa eno ye ambasada. Waaba nokusinkana Kyagulanyi, Kyagulanyi agenda e Bungereza. Kakati yasinkana Museveni. Museveni n'abagamba, we yasinkana His Excellence Kyagulanyi, His Excellence Kyagulanyi yabagamba twogedde ku democracy na human rights. Museveni yabagambye nti bayogedde bya Somalia naki, bayogedde bya Congo na Sudan. Then wano wasinkanye Haji Kasimu Nakibinge, jjajja w'Obusiraamu. Ate Museveni babaga amawulire ge waabwe gabagambye mbu boogedde ku trade ya Uganda ne Bungereza. Ono musiru, kati asiriwaza mmwe. Ekyo nakibagamba nti ono abazanyira ku bwongolo, okubanga mwe akimanyi temumanyi policies. Abasiriwaza. Jjajja w'Obusiraamu Haji Kasimu Nakibinge kimugamba alina okwogera ku trade ye Minister of Foreign Affairs owa Uganda. Tugenda mu kalulu. Akalulu kano nabagamba kaddayo mu mwaka gwa 1960. Lwaki akalulu kali aka 1961, 1962 akwe baali bakagira? Nabagamba dialogue zino zirina okubeerako ba political players, Zirina okubeerako ba religious leaders, kulina okubaako ne ba elders. Kitegeeza nti olunaku olwaleero obusiraamu obuli confirmed mu Uganda yonna yonna obumanyikiddwa bwekibuli. Nkiddemu, obusiraamu obumanyikiddwa bwekibuli. Yensonga lwaki ambasada ono asinkanye Haji Kasimu Nakibinge, naye ate boogera ku byakalulu. Nkugambye, mu Uganda essaawa eno teri kirala kyogerwako okugjako akalulu. Kati Museveni yabaleetedde ekisite festival. You go there at your own risk. Byonna byonna ebinaagwawo mwe mumanyi, mwe mumanyi. Wabula kati essaawa eno muli ku muntu omutemu ali alemereddwa home and away. Kati alina okuyiiya, alina okubayiiya embeera. Munnayuganda, ffe tugenda mu protest vote. Bino ebivulu tugenda bisanga mu New Uganda gyebiri. Tusobola okuba party ku party okuva Mande paka ku Mande, kasita tuba nti ensi yaffe etambula nga buli kimu tukireza. Wabula dictator talina kalungi kabayagaliza mbu akomezaawo City Festival. Lwaki agikomezaawo kati nga tukyagenda mu kalulu, nga temunagenda mu City Festival eyo? Mwebuuze lwaki wakikoledde, lwaki abikoze kati nga policy zitandise okumwekyangirako. Museveni ono ng'essaawa eno takyaziinako sse. Lwaki abikoze kati nga opposition ye eya bulijjo gyagenda nayo mu kalulu teyina, tenafuna na bakandidate begenda kusimba, wabula bonna bonna amaaso bagatunulidde ku National Unity Platform? Akuzanyira ku bwongo ono Kizempa, abazanyira ku bwongo. Kati mugende mu Kisite Festival ekyo, oba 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 wewagije mugenda okujja ekyokulya wali emirimu sikiwe kiri. We munagenda mu City Festival, amalwaliro ne gatereera. We munagenda mu City Festival, enguudo ne zikolebwa. We munagenda mu City Festival, munange, amataba ne gagwa mu kibuga. Okitegera? Ye ebyamagezi tasobola kubikola, wabula akola bya kisiru. Kati weebuze, City Festival ng'abantu bafiira amalwaliro ekiruddu, City Festival mu ddwaliro temuli ddagala, abantu bagobebwa ku mataka. Tukugamba education system efudde. Bo batudde ne gavumenti ye akyamagezi, ekintu kye bakoze kola City Festival. Ye Lord Mayor gwe mulina, Erias Lukwago gwe mulina ne executive director, babayiririza ne bagamba katubawe City Festival. Kakati nawe Munnayuganda omusirusiru ogenda kusituka ogende mu festival, okitegeera? Naye ng'ab'okuzalina bwazizi bakugamba omuchina ali mu economy. Kati Museveni ogezaako okubikabika bino byonna byonna bibadde nga mumulangira abatandise ebivulu, okitegeera? Abatandise ebivulu. Nakugamba, entertainment is one of the factors dictators akozesa okuoppressinga obwongo bwo n'okulaga international community nti buli kimu kiri ki kiri okay, abantu bamativu n'ebigenda mu maaso, okitegeera? So mugende mu City Festival at your own risk. Wabula nga mbagamba nti mu September tugenda ku nomination. Nomination, nze mbadde nteesa bino ebivulu tubyesonyiwe, tubizire mumuzirye City Festival, tusooke tumukuba akalulu tumuggyeko. Tugenda kukuba ebivulu mu Uganda awo n'ebiri international byonna byonna tujja biyita bijje mu Uganda. Kyetujja okukola. As of now, focus. Museveni alina kyababalira. Ekya Sudaani kyaganye, twakikubye bulungi nnyo, naye yabalaze nti waliwo Abasudaani abayingidde nga balina emmundu. We bakuba bomu, we bakuba bomu, mwe mumanyi M23 bagigobye Congo. Museveni n'akweka nti waliwo Abakameruuni n'Abakongo n'Abanyarwanda abayingidde Uganda, abategetekedde City Festival. Njagala mujjukire bomu ezakuba bannansi, twin bombs. Olaba luli yazikuba nga policy zikyali mu favor ye, naye ate kati Museveni ng'akimanyi nti policy teziri mu favor ye. So Munnayuganda, mwegendereze. Nze munnange, embuli etefa yonna. Go there at your own risk. Nkiddamu, go there at your own risk, otherwise stay home, musigale ewaka. Olunaku lubeera lumu tukyuse future yonna. Olunaku lubeera olu lumu tukyuse future yonna. Mulabe ku New Uganda, kubanga Museveni policies tezikyali mu favor. Policy makers bamugamba it is the high time you give power, you give power. Diwe mwali mulabe ku Museveni ng'ategeka ekivulu nga tusemberera kalulu, n'abategekera bino ebyo. Museveni n'abawo ebivulu nga tugenda mu kalulu. Zijje zindi ez'olugave. Oyo alina kyababalira, oyo Museveni alina kyababalira. Naye munange, nze gwange nja gukola, nja kukubuusa nkugambe Museveni ebibi ebibi. Munnayuganda, tugenda mu protest vote kukanoonya, kukalonda, kukakuuma. Wakabba tugenda kukabanja, tugenda kukabanja, kubanga yessaawa tweddiza ensi yaffe. Ebikomedi byali mu kubalimbalimba ebyo. Tasobola teeka ssente mu malwaliro, tasobola kukola kintu kigenda kubeezaawo Uganda eyo for the next generations, wabula abawo ekintu ekigenda okuggwawo ku olwo byobusiru bwabo. Tumugamba nguudo, abawa festival. Tumugamba ssebo amalwaliro, asindika kino kinamyalo South Africa. Kakati n'otunulya obusiru bw'abatuusi buno nga tobutegeera, okitegeera? Abatuusi bano nze bannemedde ddala ddala okutegeera. Naye ate nammwe mu Bannayuganda mwe musponsoringa obusiru bwabwe, kubanga wabayita ku kintu ekyekisiru, ate nammwe ne mugenda ne mufuna. Anyway, kambaveeko. Naye ngaebyange byebyo mbagambye. Uganda bagikubye tariffs zaayo 15, bamaze gikuba 15. Ambasada wa Bungereza amaze okusisinkana akwatibwako ku byeddiini, religious leader bwe bayita Haji Kasimu Nakibinge, amusisinkanye. So kakati tubagambye ebeera protest vote, dialogue but not ipod. Respect.